kati bw'omala liiso ogenda ku mimwa era olina okugula lipstick ddala naye omulungi kubanga waogulira lipstick omubi emimwa egenda ng'ekyuka kala kubanga contents waliwo contents ezoonoona skini era olina okusooka n'olaba kyogula ogule ekintu kimu nga omulundi gumu nga kirungi mu kifo ky'ogula nga buli lunaku ebintu nga bikwonoona kati ngenda muteekako kaledi katono nnyo. Lwaki ososeza ku lipstick n'otateekako lip gloss? Kati engeri gy'oba ogenda ku mbaga oba nga toyagala obeere ng'oyongerako buli kaseera bw'oteekako lip gloss ebikola soft nga bigenda bibula kati olina okugenda ng'oyongerako ekitali kirungi kubanga okoma okwongerako okoma okubyonoona walaba otambula olina akalabirwamu ogyayo oweetunulako oweekyusa naye bw'oteekako lipstick yekka makeup n'ebeera intact omulundi gumu n'obeera nga otambudde nga tolina okugenda ate ng'ogattako oba nga weerabaalaba katotoga nti lip gloss ono bwe bataddeko lipstick omulungi teyeetaagisa teyeetaaga lip gloss era nze sitera muti siteekako lip gloss nteekako lipstick ku makya ngenda mu tawuni n'asigalawo olunaku lulamba nga sirina kyenyongeddeko kati bw'omala kuteekako lipstick n'omulayininga ne kkala enkifaanana eyagala ogifaanana ng'eri daaka kyenva nteekako kamaruuni wansi naye waliwo akwata redi namulayininga ne black ba tebirabika bulungi kubanga emyebe ebeera nga gyebasuddewo obusuuzi tigiba gijo egiba gijo okay. Kati ogirayininga ne kkala eridaaka than the lipstick ogirayininga outlayininga lipstick bulungi kati bwe omaze okulayininga emimwa ng'ewedde n'oteekako ka brush katono ku ttama osooka n'osmayiringamu katono ebyokumwenya n'olaba buno obuntu bwe buli bw'oteeka ka brush ku katono okukwongerako okimala era buli kimu kiba kirina kyekyongerako n'onyirira kusinga ku kyewandibadde ono makeup tukola wambaga tukola wambaga edda abantu bakolanga makeup okugamba omuntu n'atuuka ku mukolo gwe nga tasobola na kutunula naye kati abagole b'ennaku zino bakola makeup nga kumpi alinakyo era kyekiriwo kati kubanga tolina okwaka ennyo nnyo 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 mulembe gwakwaka mbaga yange nawe era bantamu webagwira kubanga balowooza makeup kwokuteekako ebintu bingi nnyo ku face oyinza n'okuteekako makeup muntu n'atamanya nti otaddeko nalowooza nti olina skin eri perfect kumbe wakavalinze bulungi obuntu bwo okavalinze bulungi bwo face yo n'omala ng'otaddeko kala ziri transparent ezigenda ne skin yo wano n'oteekako ka brown ku mimwa wano n'oteekako ka gold oba brown n'osigala ng'olabika bulungi naye ng'olinakyo abamu balowooza okuteekako kala ye kuteekako makeup era abasinga ateekako eyeshadow n'abuuka bubuusi n'agenda n'alowooza nti alabika bulungi naye nga skin ogiraba erimu ebituli erimu ki nga talabika bulungi kati awo tumaze tumaliriza awo tujja nga tumaliriza oyongerako maskara ku liiso olwasitula obukoweko oyo nandowooza olaba maskara buli kimu nkozesa kya maaka kubanga eno yina reputation nungi wadde nga niye batandika omukipula wadde naye bamukipula naye onoonya ekirungi kale bono mukifo ky'okuteekako akakoweko owe buno bwe bateekako ennaku zino buno bwakukwasako obukwasa n'oba otambula eriiso erimu ne liggwa n'osigaza ng'olina eriiso limu oteekako ku masikala ku liiso lyo n'ebeera ng'ebukoze buwanvu kati awo ng'obuntu obukoze ndowooza olaba bufuuse mu buwanvu ate eno masikala ya maaka ya zoom lash eriiso ebukola buwanvu nnyo kusinga nga bwe bubadde ebwongerako kalengisi kati awo oba omaze makeup bw'oba olina eriiso eritukulamukko n'oyongerako ka eye whitener eriiso nga limu akamyufumyufu
ngazimu ka red red no teka mu eye white na edition kukira tangalia white. Kongira kuri elusa ndifuka lya white ngali mulaba mu magazine ngali solyeru ngali zabika bulungi nyo tukano kote kamuno teka mu drop zisolyeru ka neka ku kweru sabizi sino ne bachikola bali ali kubukira tv mukwano wetegereze usanga mchalo wo mulembe kana akantu kana gokeetaaga uyinza okubanga oba wasuze kasiki embaga ya nkya n'okola makeup ono ate na eriso nirimyuka naye nno boboka ina ka high white na kano sorry ka eye white na uyinza okuba n'enjawulo nti eriso lyandibira byensenga limyufu livaamu nga ddungi ddala nga lyeru aga nga tulaba mu butabo bw'abaserebu obwo walaba eriso lyonna lyonna lya white n'obwebuuza bano balya mmereki nedda bateeka okaddagala ngaakobwokalabye kayamba okutukuza eriiso nti bwe buba nga libaddemu akamyufumyufu konna obadde olina bihangova bikugoya eriiso n'ojja nga limyudde osobola okuteekamu akagundi akobe katyo n'otambula bulungi. Bukere TV kwe tuli lwoza omugole waffe bw'ati bw'ayinza okufaanana ng'okoze makeup eryawo eyerinnakyo makeup oli gwe twakolanga omumwa ne gubiririra guti muntu n'akutunuulira ng'omugulingo guguzitoweredde agenda ava ku mulembe ate nga n'abakyala abaddugavu n'abantu bonna osobola okukola makeup kasita obeera ng'omukoze bulungi ate nga n'ebyokozeseza bya bbeeyi. Abazungu bano bo tubalaba tuwali muzungu agwebwa ne waba emyaka 8 ka makeup tekamuva mu nsawo era asigala nga yeekolako abamu ne baterekako obukowekoowe abalala n'ateekako bukala kalaza abantu abaagala okutambula n'omulembe osobola okubeera nga naawe bino obiteredde mu maka go n'osobola okubeera nga weekolako. So unkind, you're the key to my peace of mind. Mm-hmm. You make me free. Charit, what would you do to you? I'm not in your command, and I'm getting in the name of you. Okay, I'm going to cook the TV of a gambot. I'm going to cook the TV mwenna. Nyo kumekinga shuwa jemugula makeup mweka kasayo. Ngele ndo Pamela guwa kozesa. Umutuwa nila kuwanga kozeko. Nani ndo mwana kuwanga kozeko bulungi. Amazing. Kani guwa tumira? Tumira mami wange, nitadi wanga wawele ntebe ye garuga. Nema ganda wange wona, Fiona. Nono Pamela mwenyini ankozeko. Namu mwona bala avukende. Mwenge lojiraba. Kwa Pamela dali tabia chika. Kugamba tagaba akobali. Kugamba zamu family. Tuko kola makeup wali etagu. Kale mkwana alivadala babukede TV. Programu ya Fribeto wetambude. Mwizi ya batilige. Ababa dibagalo okumanya. Ni wangu ya mbalo lugoye. Ngobadu okoze makeup. Ululi open. Nga lusali da kwenu wansi. Umekinga shua. Ntino wano mbulago kuno isamu kuka powder. Akatono tono. Nisigalanga skin ili maso. Yekuatagana. Nubulago kuno. Kale mkwano abadde kubukere TV tukoyanze za kadde kokotwadde ate nga tulowooza nti nawe oinachoyizemu bade Bridget na Mitala okubeera nga kutuusa ku bintu bino ebyenjawulo nga batuyigiriza makeup yandibadde atya nokola makeup nga tayawuse ku skin yo bazungu bano bonna be mulaba abamuno nti baba balungi nnyo n'olwokuba nti bakola makeup nga ddala agendera ku skin ye abayimbi abo batera okukola makeup nga bagenda okukola videos n'omutunuulira nga bamusanga ku street aba mulala. Nibo mulaba mu video gama ati mwana mwala tambula. Ani ona abasajja enaku zino bayigo mukola. Okede TV kutunywerera. Misa akisema kula mukwano gwa babaga ndo kuyimba. Alesa akantu ke ne yasoka mu studio ne bamulo mu fixinga. Makeup si wabawo. Ba wakazi boka. Na abasajja abatambula no mulembe bakola makeup na dala baselebs. Kale miadi yetuteka mu nsimbi mbagala nnyo mweraba.